obudde mwalina bungi naye mwabwonoona. Mwalina akadde akatulimbalimba, byonna nga bye mutugamba tuwulira biwulire era ne tubitwala. Naye akadde ako mwakakwata bubi. Mukama Katonda bwe yali akola ebintu yabikolera mu biro. Na bwe kityo na buli kintu kyonna ekitambula mu dduniya muno kikolebwa mu biro. Waliwo ebiro ebyokubonaabona, ebiro ebyokubeera obulungi, ebiro ebyokulimba bw'olimba ne bakuwuliriramu, n'ebiro ebyokulimba ne batakuwuliriramu. Kakati bino by'ebiro ebyayogerwako nti Bannayuganda bali ba very keen nga tebalina kye beetaaga, nga tebeetaaga kugulirirwa, wabula ng'ebiruubirirwa byabwe bya kulwana kulaba nti banunula eggwanga lyabwe okuliggya mu mikono gyabo abalifunamu era abafuba okulaba nti eggwanga lidda mabega. Abo abagaggawadde ne bagejja embuto naye nga bwe bakiikirira oba bwe bakulembera tebalina yadde ekyokuteeka eri oluba. Mbadde mpitaayita ku mukutu ogumu ne nga ku tweet eya mutabani wa Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne ngamba ati bw'abanga naye bw'atyo bwa planning okukola enteekateeka yeegudde butaka. Eno Uganda tegenda fuuka bwakabaka nti taata bw'avaawo omwana gye aa bino biralamu. Bwe giba nga giri emirembe baafuna opportunity okulaba nti bagirimbalimba emabegako, kaakati bino biralamu. Nja kugamba nti nno omwana wajjukiridde okwebikka bulangiti ng'obudde bukedde. Tweet ye ebadde bw'eti, agambye nti enkya gino emivuyo egy'abantu abamu egy'okubba abantu baffe oba ebyobugagga by'abantu baffe kubanga bali connected gijja kkoma. Tugenda kuddamu kuzimba Uganda empya etaliimu bulyake. Ndabye tweet yeno ne ngamba naye bannange Uganda eyina ennaku. Uganda eyina ennaku era Uganda erabye. Bannayuganda tunyoomeddwa nnyo, ne batujolonga, ne tulinnyirirwa, ne tutwalibwa ng'abatalina makulu era abatategeera. Bw'abanga omuntu ku kitaawe byavo tukola ebbanga lino lyonna akyalina obuvumu obuyimirira mu ffe ayogere by'ayogera, then Bannayuganda tuyina ennaku nene nnyo. Olwaleero waliwo abantu abatakyagwana nga tebagwanira na kuwogera mu bantu, nga famire ya Tibuhaburwa yonna tegwanye na kubaako muntu gweyogera naye. In fact ne mu Uganda tebakyagwana na kubeeramu, bagwana kubeera bweru wa ggwanga ku bikolobero ebitukoleddwako. Abantu bano bawambye abantu baffe, abantu bano bagobya abantu ku mataka gaabwe, abantu bano banyaguludde eggwanga ne batunda buli kyabugagga kya ggwanga. Famire emu bagamba omulya mamba abeera omu navumaganya ekika kyonna. Temwagala kuleeta, actually temuyina bukakafu bwe mutuwa yadde omulundi ogumu nga mutabani wa Tibuhaburwa ku biragiro bya kitaawe mu 2002 yatemula abaana. Gwalumirirwe ennyo era ayagala abantu okubeera obulungi olunaku olw'enkyambu kitaawe abatulugunya. Olinganga kyotugamba, olinganga kyotugamba nti taata wabadde mubi nnyo kuba gweyagala okuddira mu bigere. Kakati bw'obanga gwe kennyini obadde okolagana ne taata wo ne mutta abantu nga 2/2/18 na 19 November gwe kennyini wateeka mu nkola ebiragiro bya kitaawo ne mutta abantu okwetoloola eggwanga abali mu 2,200 n'okudda waggulu lwakubeera nti baali tebawagira taatawo. Kakati bw'obanga wali ku mutendera guli wali okyali ku madaala ga ku ttaka, kati olwaleero olinnyeemukko ku madaala ate oli mubi nnyo n'okkira luli. Kakati bwe tukuleka oyite openetrating ogenda kukola otya? Togenda tandika kuteekawo na mbeera ya kubira abantu mu lujjudde lw'abantu kubanga tewali agenda kubanga kuba ku mukono. Okutulugunya ababalwanyisa politically gufuukidde ddala omugano ku mulembe gwa kitaawo.
Ate nawe kenyini, actually ne wala nnyo n'okuwaayo obudde okwogera. N'ebigambo bwe binkuulako waya every time lw'ovaayo kubikuula omumwa. Ebigambo by'oyogera olinganga atatuula kuwaayo kadde kubikuba mu torch. Bw'abanga taatawo emyaka gy'afugidde eggwanga lino Uganda, bannayuganda ne bamwagala ne bamuwa omukwano mungi abawaddemu bukyayi na kutunda kumalawo bya ggwanga. Kakati gwe tubuulire ekirabo kye tugenda okubeera nga tuwa taatawo okumwebaza, eki kyatukoledde kye tugenda oku appreciate nga tugambe nti okay, ne mutabani we kaatufugemu. Byebimu ku bintu bantu mmye bye mwerabidde ku mulembe guno, ebintu byakyukamu biri bulalamu, tebikyalinga luli bwe byali. Bwe tunuulira abantu abafiiriddwa obulamu bwabwe ku biragiro byo, wano walangirira nti Karamoja obatwalira geyena. What happened? Baganda baffe Karamoja baakunkumukanga bulolo. Baakunkumukanga bulolo olw'ebugagga byabwe, olw'obugagga bwe mwategera nti buli mu ttaka lyabwe, olw'ente. Ne mubayira abalaalo ne babeera eyo mu bujjuvu, abantu abo ne batandika okubabba n'okufiira obulamu bwabwe. Karamoja yafuuka geyena. Era nga ne weereerwa owebukeeredde ntegeddeko nti waliwo bbomu ekubye mu bitundu by'e Kabongo, netta abantu bana. Lwaki mukola ebintu ebyo? Kakati mbugwe ovaayo olwaniire corruption. Waliwo ebintu ebimu ebitagwana na kuddamu kunnyonnyola wa ku defending. Olemereddwa okulwana ne corruption nga taatawo y'aliwo, ng'ate omuyina kumpi era kyangu nnyo kikwanguyira okwogera naye n'omugaana naye taata tukole tutya ku kino. Bw'oba nga olemereddwa onaatuwa bukakafu ki mukulu? Eno Uganda temugiyita monarchy. Eno Uganda tebubanga buko bwa Kabaka nti nno omwana bw'ajja ataata bw'ajjira n'omwana ajyagire. Nedda biyina okutereeramu. Gundi ddayo bakubuulirire bulungi otegeere Uganda kye ki. Era bulijjo mbalaba n'aba bakutembeeta abatambula naawe, embwa ezaala mbwa, ekyo nkiddamu. Omubbi emirundi mingi atendeka mwana we kuba mubbi, ekyo nkibabuulira. Omwana w'omubbi emirundi emingi naye afuuka mubbi. Omulimu gw'olaba kitaawo akola gw'otera okutandikirako ng'okula. Omulimu kitaawo gw'aba akola gw'otera okutandikirako ng'okula. Olina obubonero bungi bwakoppa ku taatawo. 1 bwe bubbi, 2 bwe butemu, 3 lyefugabbi. Kuba ne bannamagye bakompuleyininga, ne bannamagye bakompuleyininga. Era njagala kankuwe ekyokulabirako, ojja ogendeko mu nkambi ya bannamagye nga toyina, nga actual obalekere emmundu. Kubanga buli w'ogenda mu nkambi y'amagye gw'oduumira gwe kennyini gwe baakulonda oduumire, obeera n'emmundu bo ng'obaggyeeko emmundu. Mujje mubalekere ku mmundu mulabe. Munaawe oyagala kufuga ggwanga lino nga n'amagye gennyini ge baakulonda okukulembera tegakuwuliriramu. Buli we bakulabako baba bawulira baagala kukuba bukubi. Ky'ova otambula ne bannamagye ababo. Bw'oba ogenda okugenda mu nkambi obaga abantu bonna mubaggyeeko emmundu kuba ŋŋenda kujja, omanyi tebakwagala. Effujjo eribakoleddwako olimanyi, olimanyi. Gwe kennyini be mwatwala mu Mogadishu, abaana ne batuuka n'okufiira eyo, walimu bbaala Nairobi ng'onywa mwenge. Ogenda kufugira ggwanga ku bbiya. Mungenda kujja kulwanagana ne corruption. Ng'olemereddwa okulwanagana ne corruption ng'olina ekifo ekinene mu gavumenti ya taatawo. Anti gwe omu ku babadde ba adviser be mabegako. Kakati mu kuwabulwa kw'obadde omuwabula, nga tewamubuulira ku ngeri y'abaniitamu ngo gy'alina kukomyamu oba kuteeka kkomo lyabwe ku bulyake bwe bakola. Nga tewamubuulira ku bubbi bwali mu kukola.
kuba na Uganda ngati wamubulira ku kitaawo mutoka lebu bwali mukubbe kitavu ekyabakoze mu ggwanga. Ebintu ebimu bana Uganda twava waawo ogw'omutendera twagubuuka dda tuli ku birala nnyo bino birala mu muganda wange. Genda wenywere kabbiyako eno otuule eri onywa kabbiyako mu bitiibwa ebingi tewali ajja kuvunaana yadde okunenya bino biralamu. Guno omulembe mulala Kyagulanyi bannayuganda yababikkula emmunye balengerera wali era buli kimu bakiraba nga bwe kitambula. Era kati bamanyi engeri y'ohandolingamu ebintu ebimu naddala ebikwata ku ggwanga lyabwe. Togenda kuva gy'ovudde gy'oli mberimbe bannayuganda babuufu. Guli mulembe mulala obanga obadde omu ku abo ba advise nga taatawo ng'olemereddwa okumubuulira engeri y'okulwanaganamu n'obulyake. Kati gwe kennyini otuwootya shoreite nti ddala gw'ogenda lwanagana nabwo ate gwe atali mumanyirivu gwe atalina bukugu. Kamve wano Sheikh Ashraf gwe tambudde naye munoonyeko ku namba egoe 9 embeera mweite etali nnungi akulombereddwa buli kimu kijja kudda mu nteeko. Mbaagala nnyo tudingane mu vidiyo eddako mbeere bulungi mweraba.